The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. Welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo kulaba abalenzi abasajja abakunga mutuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk mukwano gwange gwali topic kiri wandyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yina goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke bino bintu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde tuyakedde ku machabaga nti nsitudde tu. Naye nga mutuufu agambye nti gy'akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting a topic yina gyandyagadde twogereko tujjako tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Lunaku Ramande omwezi
tuli mu gwa munaana omwaka 2021 gwe mwaka gwe tukyalimu era gwe tukyatambula. Mbaniriza olunaku luno olwaleero olunaku olwokubiri mu mwezi ogw'omunaana munange mbaniriza nnyo nnyini ddala. My name is Lillian Luwede, the princess. Era wendi nnyo olwaleero okulaba nti tutambuza programu yaffe ya Voltage paka ssaawa ate gye tunakooyera munange wonna amasannyalaze weganatukubira obulungi wetugenda okuba nga ate tuwumulira olunaku luno olwaleero. Naye nga mbaliriza mwebale nnyo mwenna abatulaba mu kaseera kano munange lwe lunaku olusoose ng'omuggalo batuteeredde ddala. Emmotoka zatandise dde okutambula jjo nabadde ndaba nga abatakisi beekejja bazirongoosa abamu bazitereza yingini bazooza nga beetegekedde olunaku olwaleero. Naye nga ate ekyewunyisizza ekyamaanyi kwe kuba nti paaka enkadde ate sinzigule ngaba abatakisi bwe babadde basuubira. Bye bimu ku bye tulina olunaku olwaleero bye tugenda okuba nga tukubaganyako ebirowoozo awamu n'omugenyi gwe nina mu studios olunaku luno olwaleero agenda kuba tweyanjulira maaso awo tukube tooki mu nsonga zino nga bwe zibadde zitambula. Wiiki ewedde olunaku lwali lwakutaano omukulembeze w'eggwanga n'ayogerako eri eggwanga era n'asumulula ku bintu ebimu omwali abapikipiki okuba nti basobola okusaabaza abantu, abatakisi okuba nti munange baddamu okuba nga bakola era nakeds n'aziragira baggulewo naye nga bagoberera amateeka ate aga ministry ey'ebyobulamu oba okugoberera guidelines ezatuweebwa ministry ey'ebyobulamu okulaba nti munange batangira ekirwadde kino kya COVID-19 okweyongera. Naye nga olunaku olwaleero mu kibuga abantu babaddemu mu bungi naye nga bambadde masks. Abantu babadde bambadde masks munange nga batambula okuva wano nawali okulaba nti munange ate baddamu okuba nga bakola emirimu gyabwe. Naye abamu tebasobodde kuba nti bakola olw'ensonga nti ebizimbe ebimu tebinaba kuba nga biggulwawo munange abamu amaziga ge bakaaba ate ge bakuma badde bamanyi bagenda kutandikirawo okukola naye ate bizimbe mwe bakolera abamu bibadde tebinaba kuba nga biggulwawo olw'ensonga nti babadde tebanatuukiriza bisaanyizo bibakkiriza okubeera nga ate baggulawo mu butongole. Bye bimu bye tulina olunaku luno olwolwaleero. So munange gwe wenna ayagala okuba nti otwegatako tetuli ku TVs eza bulijjo wabula tuli ku mukutu gwaffe ogwa Facebook era nga Facebook page yaffe The Alternative Uganda egendayo munange obeere nga otugoberera bulungi nnyo olikinga page yaffe onyige ne alarm button tuli tubeera live osobola okufuna notification nomanya nti tuli live enobeera kitundutundu ku programu eyo ate ebeera eriyo. Tulina programs zino nnyingi so zotasaanidde kubeera nga osubwa. So eno Voltage yemu kuzo era nga ebeerawo olunaku olw'Emmande n'olunaku olwokutaano eba ssaawa emu yakawungezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro. Gwatasobodde kuba nga ogiraba ku Facebook olw'ensonga ya network nti ekyangamu wano nawali. Ku YouTube programs zino zonna zibeerayo gye wamisinga oba yali ya Mmande ki oba yali ya Lwakutaano zonna munange gye ziri. Ate osobola okuba nti ogendayo nate n'ozootabuliro. YouTube channel yaffe eri The Alternative Uganda agenda nayo munange obeere nga ate osubscribinga ku channel yaffe osobola okuba nti olaba programs zino zonna awatali yadde okukwatamu yadde kubanga ku Facebook network etutawanya. So ku YouTube osobola okuba nti oziraba bulungi nnyo nnyini ddala. Ku Instagram tuli The Alternative Uganda ate nga ku Twitter tuli The Alternative Uganda. So osobola okuba nti munange otugoberera ku mitimbagano gyaffe gyonna n'olaba biki bye tukola programs ze tulina tukubanga tukyaleeta bingi programs nyingi nnyo ezigenda okuba nga zijja maaso awo naye nga ze tulina waliwo Snaptalk nebeerayo olw'omukaaga ssaawa 12 mpaka ssaawa 1. Wabaawo program Mighty Drive ebeerawo olunaku olw'Emmande okutuuka olunaku olwokutaano eba ssaawa 1 ey'okumakya mpaka ssaawa 3. Ate ne wabeerawo ne program eriiso ly'omukulu eno nno ya ku Sunday ssaawa zibeera 11 mpaka ssaawa 12. Ze zimu ku programs ate ze tulina ezosobola okuba nti otugoberera n'omanya ate programs zino mulimu ki kyenetaaga okuba nga njiga enoyongera okuba nga obangula obwongo bwo n'osobola okuba nga omanya bingi nnyo ate byobadde tomanyi. Olunaku olwaleero tuli ne Mwami Mayanja agenda kubabuuza ku bantu then tutandike okudiscussinga emirimu gyaffe gye tulina olunaku luno olwaleero era nga ogumu ku gyo Kabaka wa Buganda olunaku olw'omukaaga yali akuza ate amatikkira ge ag'omulundi ogwa28 n'avaayo n'atangaza ku nsonga ya Mailoland. Tugenda kuba tugidiscussingako olwaleero awamu n'ensonga
eya mwami Malema yavuddeyo nategeeza nti ayagala Africa tufune olulimi ate olutugatta era ng'olulimi olwo Luswahili. Yagambye nti bawandikidde minisita mu ggwanga erya South Africa basobole okulaba nti batandika okusomesa olulimi luno mu masomero era ng'ayagala bwe kinaavaawo amawanga gonna aga Africa gasobole okuba nti munnange gafuna olulimi olugagatta olulimi Oluswahili tuve ku lulimi Oluzungu. Mwami Malema bw'ati ate ye bwe yategeezezza ku nsonga eyo. Kansooke nzire wa Mwami Mayanja then tutandike butereevu butongole. Tusanyusa okulaba Mwami Mayanja. Nange nesimi okubeera ku Voltage nate balamusiza nnyo abatugoberera abastreaminga live abalaba ku YouTube. Mwebale nnyo. Data si kintu kyakuzanyisa. Data wabuwanana naddala owa Uganda. Ne kampani zaffe zino Airtel oteekako GBM network ne freezing egenda okudda nga GB teriiko naye ne tubigumira kubanga Katonda yatukola nga tuli bagumiikiriza tusingako ku Bayisirayiri. So si kyangu okulaba show ezifaanana bweziti ensonga kinze abatugoberera mbasaamu nnyo ekitiibwa. Recent nkuulira olanga aba sponsors abatadde ssente mu kintu kino nabo beebale. Twetaaga abateeka ssente mu shows nga zino nga bangi nnyo kubanga honestly ensi eri muki buli muntu kati nina n'omulalu gwesanze ng'alina smartphone eno ngenda gisuula. Eneyange basaba ne bannyabo bagenda gisuula nsanze omuntu atudde ku ntuumu ya kasasiro ng'alina smartphone. Ayinza okuba obuzibu bwamukwatidde awo. No, mulalu yabadde mulalu because ngezezaako omwingeji nga ndabo manyi waliwo basajja bayiswa abeebuzaabuza ne batuula kasasiro so n'omwingeji nze naye nga alina smartphone. So ensi eri eno mu digital platforms kati gobanga ka business coach akalangira ku Radio Uganda radio y'eggwanga tunakusangayo fetuli eno ku digital platforms. Nsanyusa okubeera awo. Tukwaniriza nnyo Mwami Mayanja kulikayo mu weekend yabadde muki temuli nnyo kyamaanyi temwabadde kyamaanyi naye kati otandise ogibala nti kati weekend kubanga batugula Lwakutaano. Not really. Luli wali wagamba mbu tokyamanyi weekend na nnaku za Of course leero nyumiddwa ekibuga mbadde nina omuntu gwentambula ne ngamba wow nfunye perfume flavors kyekintu kyensoose notisinga nga nakatuuka mu kibuga William Street, Loom Street flavors abakyala b'e Kampala bawunya bulungi. So one of the things that opened me ngamba okay life is back again. I have seen some nicely dressed women, nice perfume, jam. Of course abakyala abatunda tebabaddeyo gy'osula abalabika obulungi. Of course lockdown omuntu abali mu calculator akuba akawunga gw'olwaleero katwisawo tutya n'obuugi ngadda ku bya lotion. Naye nyumiddwa abakyala baffe abatuguza nakati bazemu okulwanira parking space n'ab'emmotoka. Interesting Kampala nyuma oli atadde spinach mu parking slot. That is Kampala. So yes, I think I have mbadde nange nebase naye we are back to the city pulse. Abantu bazemu okukola emirimu gyabwe. Nandozezemu tuwunyiriza ebintu byabyo byefumba. Also Nakasero is back, is live. Manye mmere singa obulungi bagitundamu wino na Nakasero si pizza. Pizza is junk food. Era newunya ababira lwaki babiseera nnyo ogumu kitundu nze ne bwekimpeera obwerere. So Kampala is back to, we are now missing one thing, the nightlife. Kampala looks so beautiful at night. Ngesirise. But who told you Kampala esirika ekiro? Wow. Kampala eyogera nnyo ekiro n'okusinga emisana. Curfew bweziwera ssaawa. That's what I'm saying. Ekyo kyekizibu kati kyokka kye tusigaza, but in other words ekibuga kyo kizeemu kati naffe twafunye edda omudigido kwe tutambulira like sawa satu there is morning jam, there is conductor ayomba ne blocker byebyo ebintu ebidefininga Kampala. Okay. Yeah, but all is good. Obulamu bulungi. Kujjako waliwo akawulire ke nanyumiddwa nnyo because ojja kuŋŋamba ebya president yatugambye Norway ne China batuwadde eddagala. Kati waliwo akantu omuntu kansindikidde nge Norway bagoba AstraZeneca. AstraZeneca go bagobye Norway go batudonatingidde wano, which is also okay. Manga bagenda tugema. Bagenda tugema. Eddagala aba Norway lye bagobye. Bali tuwadde ng'ekirabo.
and our government ekirisiivize n'emikono ebiri nalabye minisita Achenge ku kisaawe ky'ennyonyi ng'afunye baachi ye Norway naye linkin kalina wano nti gavumenti yabwe yagenda AstraZeneca kati mugikuba abantu b'e Norway bone bagigoba neewunya babakulembeze baffe bino ebintu babirowoozaako but it's okay. Oyo ye mwami Mayanja nga kuwulira ate wiiki ye butya bwetabudde mbadde nyina wano akantu akatonotono ke mbadde nnoonya ate nga gwe gumu ku bulamu gwabadde ku programu yaffe ya Mighty Drive amakya g'olunaku luno olwolwaleero UNICEF revealed to having donated 500 oxygen cylinders but ministry through Dr. Jane Ruth Acheng claims to have received only 100 cylinders. Bimu ku bintu ebibadde mu Mighty Drive olunaku luno olwaleero nti UNICEF yo bagamba bawaayo 500 cylinders eza oxygen naye nga ministry yo nga yo egamba nti yafunako 100 ekyebuuzibwa bino ebina byabulira luddawa bebimu ku bibadde mu Mighty Drive olunaku luno olwolwaleero bye mwasubiddwa bye mutasobodde kulaba osobola ogendayo munanga ate noyongera okuba nti ojota buliro naye nga tugenda kuba tutandika butereevu n'emiramwa gyaffe gy'olunaku luno olwaleero ensonga tugenda kuba tutandikira ku ya Mailoland omukulembeze w'eggwanga yali Heroes Day n'avaayo n'akomentinga ku Mailoland era nga ye agamba nti Mailoland ebadde yetagirabamu nnyo nsonga ng'ate abaganda wano bwe bagitwalanga ekyamaanyi bwe bagitwalanga ensonga enkulu kabaka ku lunaku olw'omukaaga bwe yali akuza ate amatikkira ge yavaayo nannyonnyola ku nsonga eno eya Mailo. Producer agenda kubanga atuwa video eno era nga kabaka owulire ebigambo bye bulungi nga tetunaba kutandika kubaganya birowoozo ku nsonga eno owulire kabaka ate ye ensonga ya Mailoland yajogerako ki bwe tunaba tuvudde mu video eyo tugenda kubanga munanga ate tukomawo butereevu tukubaganye ebirowoozo ku nsonga eyo eya Mailoland osobole okuwulira mwami Mayanja ye ensonga eno ajogerako ki. Producer agenda kubanga agituwa kansuubire tunaba tuwulira bulungi nnyo kabaka biki bye yayogera ku nsonga eno tusobole okubanga ate tubigeraageranya okusinziira ku mukulembeze w'eggwanga bwe yayogera ku nsonga eno ya Mailoland ne Katikkiro ono naye yavaayo olunaku lwali lwa Sunday namulabako ku mukutu ogumu nga naye atangaasa ku nsonga eno eya Mailoland era nga yagamba nti omukulembeze w'eggwanga byonna bye yayogera ku nsonga ya Mailoland munanga ate yali misguided mu ngeri emu oba endala because ayinza okuba yali tamanyi ki kigenda maaso ku ground ate nga ye kabaka naye yavuddeyo nayongera okubanga agitangazaako. Producer agenda kubanga atuwa video eno asobole okubanga ate tuginyonnyoka tulabe biki kabaka wa Buganda ate byeyayogera n'ebimu ku ebyo byasobola okubanga anokolayo oba akonako mu nsonga ye eno eya Mailoland era yali yeebuuza lwaki Buganda yokka because Mailoland eno eri mu bitundu bingi nnyo eby'eggwanga naye nga yagamba lwaki Buganda yokka gye batunuulidde ku nsonga eno eya Mailoland. Producer wange agamba nti video agenda kubanga agiplayinga mu dakiika ntono nnyo naye nga tusobola okugira nga tutandika ate okubanga tugikubaganyako ebirowoozo. Producer bw'anaba nga afunye video butereevu agenda kubanga agituterayo bulungi. N'okukkaanya ku bukulu bw'obukulembeze obw'ennono mu nkulaakulana ebintu Buganda ebyagijjibwako omuli enfuga eya federo, ettaka, ebizimbe omuli Bulange n'embiri z'abassekabaka baffe abaagenda. Tuvumirira nnyo bannaffe abo abateekawo embeera mu bugenderevu okutujja ku mulamwa ogw'okujjukiza abakulembeze b'eggwanga ku nsonga y'ebyaffe. Buganda tayagalangako kwekutula ku bitundu birala ebya Uganda wadde okugoba bannayuganda abalala. Tuwulidde nnyo ensonga y'ettaka lya Buganda eyogerwako
abantu ab'enjawulo era bangi nga bagamba nti yevaako okukonzibya enkulaakulana ya Uganda. Kino si kituufu. Abakola kino bagenderera kunafuya Bwakabaka. Ebintu nga bino bituleetera okunakuwala n'okwebuuza ebibuuzo nga bino. Lwaki ettaka ly'ebitundu ebirala lyo tilyogerwako? Lwaki omwoyo gwa Buganda ogutafa ogusembeza abalala gutwalibwa ng'obunafu? Kankiddemu olwaleero nti tetujja kukoowa n'omulundi n'ogumu okujjukiza gavumenti yaffe nti okufaanana nako n'ebitundu ebirala bya Uganda, Obwakabaka bwa Buganda bulina ebintu byabyo ebitasaana kuteekebwako bukwakkulizo. Eyo video eya Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owokubiri ng'ate atangaza ku nsonga ya Maidoland. Mukulembeze w'eggwanga gy'ava nayogerako gye buvuddeko nti yemu ate ku nsonga ezisibye enkulaakulana mu ggwanga Uganda. Naye nga ye Kabaka yavuddeyo n'ategeeza nti tewali kigenda balemesa, tewali kigenda kubayimiriza okuba nti basigala babanja ebyaffe, ate ng'agamba nti ebyo byonna byonna ebigenda mu maaso tebibayigula ttama oba tebibajja ku mulamwa okulaba nti basigala ku nsonga ate nga basigala boogera ku nsonga ate nga bwe zirina okuba nga munnange azoogerwako. Omwami Mayanja tuli bubwo ku nsonga eno eya Maidoland. Ensonga y'ettaka ennuma enyiza okwogerako lwa nsonga nze Mayanja, ate NRM omusajja gwe yafrontinze ali mu kudraftinga bill eno e Mayanja. So kati kigenda kumbeerera kizibu okuwa endowooza yange nga bwe nandyagadde olw'ensonga nti nze ntunulira gavumenti nenjewuunya naye ne Buganda njewuunyirizaamu because waliwo abaga nti musirusiru yekka yakkiriza omusota omulumira mu kituli ekimu emirundi esatu, n'okwatayo ne gukubojja n'okebera nga musota n'ojjanjaba n'ozzaayo ne gukwongera n'ogwokusatu obeera n'ekikyamu. Buganda emboozi zaayo ne Museveni zetukuliddemu era ennyimba ezaawaana abasajja abo abagenda eruwero ne bakolerayo effujjo bakadde baffe baazituyigiriza nga tuga nti ab'NRM abo ab'NRA bantu bagunjufu nnyo, bantu ba kitalo nnyo era bye baakola eby'ensuku tubitegedde kati ng'abo bennyininyini mu kintu kyabwe ky'NRA bafuniddemu obutakkaanya. Naye abaffe tubuuze nga sinaba kugenda ku Museveni n'agendayo n'ettaka yo Buganda lwaki eremedde ku bbala limu strategy zaayo n'okuengaginga ne gavumenti tezikyuka. Twalina commotion nga bakola constitution nga batuuse ku nnyingo y'ettaka era ne tweteeka mu sole state ensi etukwatira ekisa ne tudda ne mu activity obw'ekigayaavu twakungubaga. President Museveni n'aseka. Nze sikkiriziganya na muntu alina maanyi nga Buganda wakiwulira okweyisa mu ngeri ya binamba lujega naddala ng'omuntu gw'odiiringa naye emirundi egisingamu obungi akukoze ki akulaze kyasobola. Buganda etuyigiriza nti economic sabotage yali programu eyazimbibwa mu Buganda okumenyaamenya Buganda bw'eneebeera vulnerable basobole ogikozesa bye baagala. Okay, twakitegeera neffe twakola ki? Maybe Katikkiro Mayiga byabadde agezaako okutuzaayo okulima emmwanyi which is okay. Naye politically tutegedde nti NRM ebadde ekuweesa kkono n'ekimisa ddyo newaayiriza opposition era naye projecting emirundi mingi nti ye mukwano gwa Buganda asinga abalala balabe ba Buganda namba emu. Kakati nze n'oyonjosheza amasiro ne bajja ne balaga nti omulalu yagakumyeko omuliro
nogala radio yange business mwenzi ja sente buli lunaku nogigalawo nga tulina nansonga gyompadde nogigulawo nakati teri ku license ekolera ku kaleta de kacheti let them operate for 6 months achulira no sabotaging frequency yabwe CBS yali egenda paka Soroti kakati bwofuluma emabira toyinza gifuna omuntu akozeeko effujja eryenkana bwerityo gwenosigala ng'okyarizoninga nga kwegamba ekinyumira ku Buganda ne Mengo Amini ne Museveni nti Museveni amanyi nti Muganda bw'omukwata wano agenda kweyisa bw'ate agenda kulizoninga bw'ate agenda kukolera ddala bye bino ate era Mengo tekyusizzaamu nti Buganda bwe bagikwata ku ttaka baba bagituusa wano. No, what I'm saying bw'aba akutte ku ttaka ayagala ki anoonya ki what must be my response Museveni nzoba akutte ku ttaka naye ng'ayagala birala lwaki njogeramu bwentyo nti bw'otunulira the land in question Mailo land bani abagituddeko two genesis ya conflict yaba squatters ne ba landlords ku Mailo zitandika ddi era president bwe yeportrayinga ng'alwanirira abasquatter be basengula nga bazimba Makerere lwaki taboogerawo nga bazimba Mulago kuba lyeri ettaka bo nga taboogerera nti Uganda government ku Makerere wetudde waliwo basquatter bawutusoke tubanoonye tubaliyiririza ebyapa manyi gye biri ebya Makerere ne Mulago kubanga bananyini awo babeeranga Makerere mu kwenda we wava jjajjange Mayanja gaggawala. Okay, so nze ndowooza nti Buganda this time around yandibadde response yayo ndala nnyo one bandisirise ne baleka ebintu because Museveni akoze bwati Museveni yaleeta amendment ku ttaka luli ng'agenda okwamendinga article 102B yali ayagala okwamendinga ne article 27 I think it is 27 ey'ettaka Babesigye ne bakigendamu ne bakinationalizinga ne bawekeninga ensi yonna mu campaign gye bayita My Land My Life. Museveni n'amanya ekyo kigenda mwocha n'aki withdrawinga n'addayo n'akiri packaginga n'akifuula Buganda. Museveni tayagala Mailo land, Museveni yabba ettaka east, west, north and central. Kyotegeeza ina bigendererwa bye ekino bw'oba olina nakyo n'okola e Uganda kasita Buganda etakirwana kiba kasita banga essaawa zino Mailo land Museveni ajagaza ki ye Buganda ng'alina project y'okuzimba pipeline mu district za western Uganda owulira naye ng'ettaka alina okuligula. So agenda kulwanira eri e Buganda akole etteeka eritwala eri Bunyoro eritwala eri Acholi goloza Salimu Sale Gulu yagenze kulya Nyoya yagenze kulya Kasoli omufumbe embijanja n'empengere yagenzeemu eyo occupation kati eyagala ttaka ffenna tukimanyi nti kati ndowooza Western Rift Valley ejjuddemu amafuta right from the kuva Sudan West Nile section eyo yonna paka batugambye n'eyisingiro gye gali kitegedde ate ag'eyisingiro ga kisa abantu babadde balima ne basanga ekidiba okuwunyako nga geggo ne bakuba enduulu kati gavumenti yeefugawo. So ettaka challenge President Museveni jaddayo okutugamba nti wano tewali bamuvuganya because I am ntunulira mu Buganda tewali bamuvuganya. No, mu Uganda temuli avuganya because opposition ye manifestinga kusinzira ku challenge eriwo. Right now if Museveni wants Mailo land and the biggest benefactor of Mailo land ye Buganda establishment, it would be now the opposition opposing what? Don't take my land. Naye response ya Mengera nti nafu nnyo okustopinga Museveni otwala ettaka lwaki. President Museveni yatuula n'ategeka ekintu kino nga Buganda tuli mu birala nnyo tweka twalina mu sizoni ya Nseenene ye n'ategeka biiru ye ng'akuŋŋaanyiza the best brain around okumuadvising on how to go about this issue. Bw'amaliriza okukola draft ya biiru nzikyemanyi ndowooza ne bino financial implication biki ebyo byonna byaggwadda kakati n'atuuza kokasi ya parliament ye
n'abagamba mmwe mwawangula akalulu ssente zange kati njagala ttaka ate ffe wewe excellence tetwandiganye naye aba opposition bano bamuwanga kivumi nti those ones have sorted them out. Kati Museveni yamaze dotegeka ssente zagenda okusasula bano ba Mwoyo gwa Buganda ogutafa naye nga wabeerawo obuzibu mu Buganda baddukira bweru bawakina Namboze Baseguno yatunulanga ayoganga atunula mu Kaleega yentunula ye ategedde now okuvoola mwami Mayanja nkwe mazima description mu Luganda simanyi kye kitegeeza bati buli wolaba mwami Segona bw'aba ayogera bw'atyo bw'afaanana. It's not an insult oba okumunyoma eyo yenkula ye. What I'm saying is nti bano bonna category na ate already eno yamulazeeko dda bawe ssente bakuwe kyokola ki. So bw'obanga ogenda kurespondinga ku Museveni ne propose okwamendinga ettaka gyewe erya mayiro bw'orespondinga nga Buganda bwe respondinze oba omaze okukonfaminga titugende mu palamenti tukiteeseeko kikubweko akalulu. Ani awangula? Ani awangula mu kalulu palamenti? So nze ndowooza nti Buganda eddagala lyebadde ino okukozesa lyakutuula nayo wansi esiriikirire. Museveni abuguutani talina gy'alitwala bekanye ebintu nga babirabira mu distance. No, nze singa mbadde eddoboozi lyange liwulirwa Emmengo Ssaabasajja agambye nti batujja ku mulamwa kubanja byaffe naye tubibanja tutya. Buli bwe tubanja ebyaffe nga tubibanja Museveni ng'omuntu tuba tulwana olutalo olw'obunafu kubanga President Museveni bulina ku kyakola kwe kutwa isolatinga. Era kati abuuza lwaki Abaganda balwanira ettaka lino? It's not anywhere. Ani yamulima nti Abakalamoja be bali ankole. By virtue that we are different in our creation, it means that we not kufaanaganya buli kimu. Yes, fena tuli baddugavu, but there is a very clear distinction between Omukiga n'Omukalamoja, Omusebbeyi n'Omutoolo. So ebikola e Buganda tebirina kukola ki West Nile. No. President Museveni alimba misana tukumukamera mwizi surprised lwaki Buganda waliyo mayiro. Okay. Lwaki tali surprised nti Busoga teri ntenge ziri mwankole. Nti lwaki tali surprised nti amata si source of revenue ku bantu be Busoga nga bwe kiri mu bantu b'enkole. Naye abe Busoga bali kubikaje ebiri mu season. Anti yagamba kyekimo kubisibya enkulaakulana y'eggwanga Uganda. No, tewaliwo kitundu kiri developed nga Uganda, nga Buganda. Baba yogera ku bya development atunule Kalamoja. Neno n'abe Kalamoja bamugambye nti omuzungu bwe yali atwala independence teyatwala ya Uganda, yatwala states nga Kalamoja. Nti Kalamoja tekyali contented n'okubeera ne only one minister mu kintu kye bayita Uganda. A minister ne baba 10 tebasobola ku representinga interest zaki z'Abakalamoja. They want a special status. Ekyo kyekindeetedde okusalawo nti Buganda yandikoze bweti nga Museveni aleppuka n'ettaka mu kipalamenti kye nga bwe kifaanana. Tetugendayo because we can't win there. Kyetwandibadde tukola kati twandizeeyo ne tutunuulira nsonga ki eri marketable essaawa zino gye tusobola okutwala e Kalamoja ne batuwa obutebe, gye tusobola okutwala e Bunyoro ne batuwa entebe, gye tusobola okutwala e Kigezi ne batuwuliriza. Ne tujjayo campaign nga tubanja Museveni nga tuli bangi against one. Kati fe Museveni atukoze nti atwa isolatinze. It's now a Buganda legislation wakiwulira against Uganda. Kati naffe tumuddiza omuzannyo ogwo. Ffe tusabe federal. Because federal guaranteeing ettaka lye Kalamoja tosobola kuva katsoli kwateko nga Kalamoja ina government yayo e protecting ebintu byabaki. President yagamba nti ku mulundi guno aswa yalinze kukuuma abantu n'ebyabwe. Ekitegeeza nti bye yasanga n'ettaka ina litukuumira. So si kulitujjako. Nolwekyo nze saagala kurespondinga ku President Museveni ku bya mayiro nga njogerera ttaka. Nze njagala kinene tusabe federal. Yo federal tufune provincial governments. No. Because wachiba nti ne mayiro land. Museveni si yagigarantinga. Wachiba nti ne federal tumusabidde banga kimwana. No, mumusabye bubi. Okumala ebbanga ddene Museveni yababa blackmailing federal naga federal ya Buganda.
era n'akyongerako ng'agamba amawanga amalala nti abaganda bwe bafuna federo bagenda bagobawa naye bwe bamubuuza nti yogerayo ekitundu ekirala mu uganda ekirimu amawanga gonna nga gatudde entende nga mu buganda kyamu newaabwe mwankole abanyarwanda tebeeyagalira nkole abanyarwanda bali buganda bali teeso bali lango bali akyoli bakitegedde ankole bwe tugendayo okubala abanyarwanda abali mwankole batono nnyo okusinga abali e buganda. So, President Museveni nga yeyambisa amawulire abulakameerinze Buganda okuginyaga naye nze ekinnuma nti abaganda tukyali kubya mubeere bakakkamu mubeere bawombeefu bintu mubikwate mpola Museveni abikwata mpola alitwala ettaka era nina gwe nagamba nti abasajja tebajja genda nawulirako nyakaana nga bamumenyera ennyumba ey'obuwumbi otafire namubuuza naye gwe tali kikere ekikuzimbya amazzi ki otafire kyatamuga nti ekikuzimbya amazzi ki ng'olubiri luli wano luyinaayina lwerere lulimu bitooke mengo bwetakyuse mu engagement yayo ne gavumenti ng'ekyali because omuyekera tebamukolera mpisa kakati Buganda ekola empisa naye abantu bekolera empisa tebavaluwinga mpisa tebalina decorum tebalina boteeka ku nsiri bafuga they don't have don'ts nga tukyayogera ku nsonga y'ettaka mwami Mayanja Minister w'ensonga z'eby'ettaka omukyala Judith Nabakooba naye yavuddeyo n'atongoza call center nti abantu abasinga babadde babbibwa ettaka babadde batulugunyizibwa ku mataka gaabwe nga babagobaganya n'agamba nti eno call center ejja kuyambako abantu nti wonaabanga oli mu kitundu ki wona wooli osobola ogikubako yabwerere n'osobola okuba nti oloopa ensonga zo. Ebimu ku bintu ebirungi ennyo gavumenti ya Mwami Museveni byetera okukola ya championinga theology eri mu sitole ya Budulu yaliisa abantu ebifunga bagamba mbono sukali mwoyo mutukuvu yakoze eki kolo sente genda kola kinga ripoti yaba mugemereire tennafulu so kati nze katonambulira kolo sente soko otusomere ripoti yaba mugemereire investigation kati soka tujikubeko tuwulire bwe bagikwata bagamba ki bono jikubako gwe kuba kwezi sirina bodo bakitegedde kubanga teina makulu teina makulu mu government temanyi babbi b'amataka gye bali na kiki ekiri babbisa bani ababbi b'amataka let us start from there President Museveni ababbi b'amataka abamanyi kyovola banti be balibbako we bakuba endulu ey'omwanguka nga bano abeewa bayitabe batyeno erusanja President ng'ayambala engoye z'obwa President nga gyayintaraputinga naye omanyi kye yakoze ettaka eribaddeko families enyingi yabagambye munonye gye mulaga ettaka tulirekera omuntu atya kati ye crusader ye championi w'abasquatter bino binagendeeza ku bubbi bw'ettaka obubbi bw'ettaka ekinaabuleeta nga buli muntu yenna azukuse n'afuna consciousness nti ettaka is an economical factor etali renewable ensi gyeraga ettaka libugenda kufuuka lya bbeeyi era ekimu ku Buganda kyerina okukola nkutaasa ettaka kwe kufuuka industrious. What do I mean? Nti tebaddamu kukkiriza kubeera na ttaka liri idle waliwo amagezi mangi nnyo ag'okuyutilizing ettaka eryo naye buli bwe libeera nga liri idle liriko subsistence activity economic activities bajja kulitwala kubanga bano abasajja ewaabwe omuddo gwabwe tegufevalinga dayalekato katsoka tukube namba eno minister ate gye yalonkinze namba eno eri noti 8 noti emu noti nya twagala kumanya muntu bw'aba akubye ebiki byatuukirako bagenda kuyamba batya abantu ku nsonga nga zino ez'ettaka bwe baba bakubye namba eno obuyambi ki bwebaba basobodde okukkiriza mbu Yesu bamuzaala moloto mulina okukkiriza twagala kumanya Hello, you have insufficient balance to make this call. Please load airtime and try again. Airtime kwali. Oba ina code gy'osooka okuba negenda mu mochale store wasole mu UCU batugambye no toll free number. Nakugambye olina okukkiriza okusinga n'okw'Abayudaaya abaalya ne Yesu emmere ne batambula ne basamba naye omupiira olumu bo bamwerera ku musaalaba naye mwe abayi wano mukkiriza kati naawe gw'obadde osuubira bagira okize lunaku lwajjo mwetandisa okukola leero ebyo bya call center n'abakooba champiyoni w'amawulire yabadde alina okujja okubaayo ebintu byayo ayongera okubulandinga ekintu kyabwe kye bategeka ne mukama we kirabike bulungi naye singa yabadde serious nga minisita wa lands
yandisoose kuvaayo n'atusomera lipooti y'abamugemereiri ku nsonga z'eby'ettaka. Of course yali ku ttaka ate yali kakiiko ka Uganda yonna. Akakiiko ako tukasuubira okuba nti baamanya kitundu ki kye basinga okubbamu ettaka, kale katugambe nti Buganda. Naye ffe tetulinayo minisita gwe baali bakunamidde. Abakyala b'amulu batta genero bamutunuza etayakamutsana ekikolimwe ne kimukuba kuzanyira ku ttaka. Akati lipooti eyo yanditubuulidde nti ettaka emigozoobano gy'ettaka gisinze kuba mu Buganda. Okitegedde? Neyongera netutemera nti era bano be bali emabega w'emigozoobano gino. Eyo lipooti tesobola kusomebwa. Agisoma bamukuba essasi kuba ababbi b'ettaka be bali kuumu. Beba abalirwanira be baagala ogenda mu paalamenti batukolere etteeka. Etteeka terina munaku gwe ligenda kuyamba, abala ligenda kuyamba abalibbye kati okubeera nalyo mu makubo ag'amateeka. Balirina era bamanyi nti singa wabeerawo enkyukakyuka mu buyinza nga tebannaba kuligolaizinga munyago gwabwe tebasigaza. So kaweefuba ono wakukakasa nti ekintu kino tukifuula ligo nga kisobola obeera guaranteed by state nga President Museveni garanta w'ababbi akyaliwo. Kakati njagala era kubako toki katono nendooza mbadde nkikola. President Museveni talina justification kutwala Mailoland. Era ekituufu kiri nti tayagala Mailoland yokka naye ayagala ettaka lyonna mu Uganda. Museveni okuva lwe yalinnye ekigere Sudan n'azuula nti Sudan ettaka lya gavumenti. Era lwaki abawala abaganda baasekanga mbu Omusudaani avuga emmotoka eyenkana omuzigo naye ng'asula mu nsiisira lwaki ewaabwe toba na ttaka kati ozimbewa. Bwe muzimba wano gavumenti ng'ejenga baga nti kati mmwe muve wano mugende Matugga. Gavumenti ezo ziba n'amaanyi mangi. Museveni ayagala amaanyi, ayagala ettaka lya Uganda, ayagala mu constitution ayinamu olunyiriro olugamba nti the land in Uganda belongs to the citizen of the Republic of Uganda. Akantu ako kamunyiiza kayagala okujjamu owa customary owa freehold simanye eriza zikomino zamwe abetteeso n'erango byonna Museveni abyagala. Naye atandikidde Buganda kuba ffe twasame nnyo. Ffe tukuba enduulu. Kyotegeeza tulabe ebintu nga bigenda maaso tusirike busirisi. No, tukuba enduulu eri significant. Museveni is successfully blackmailing us nti etteeka aleeta likuba Buganda abakyoli basirike naye n'eryabwe tewali. Aleeta blackmail nti ayagala Mailoland y'e Buganda aluwalinga abanyolo okudda ku side ye naye pipeline etandikira bunyolo. Ensonga yo President Museveni yafunye million 5 eza dola mu kaweefube w'okutandika okukompensatinga pipeline wegenda okuyita. Advisor be bamugambye nti ezo million 5 eza dola zimala okusasula media ne parliament n'okola etteeka ng'ettaka otwala lya bwereere. Eyo ye deal. So ekyettaka Buganda efune ba strategists abapya. President Museveni tasaana kurespondinga ko ku ttaka. Instead ife tusabe ekinene tusabe federal. Katikkiro tambula ogenda okyalereko obwakabaka bwe Bunyoro. Bovaayo oyitire ddala ogende Acholi ogende Erango ng'osinkana ba cultural leaders. Nzikiriza mukama wange nkutume nti discussion gye muba mwogerako yo conversation ya independence. Ani gwe bajjako obwetawazeebwe yali Uganda oba yali 15 states ezaafuuka Uganda. So if we want to regain our independence, it can't be to a new entity which is illegal. It has to be back to the original states. Eyo conversation President Museveni egenda mukuba awazibu, egenda muleka nga ali isolated, ye kenyini ebyettaka ajja kubivaako. Naye tugende turesponding egyali munaffe tugende mu parliament tulobinga ababaka atannakutula suuti bbiri. Ngambo mu president bwaleeta ekiteeso ky'ettaka Ghana nga yakimanyi nti mu Pigeon Hall kwa akawunti ye bakuteera sente mu mmotoka ozisanga driver naga musajja alese wane kibaasa ne bazikuteera mu Pigeon Hall ne baziteeka ku bank account bati balina mobile money. Akitegedde kati teriwo mubaka awo kabeere wange semuju tewali mubaka awo agenda Ghana sente ezo. Because Museveni parliament yaginogeredda lwe baganda ku sente ngaleeta embogo banamboza abawizi wheelchair tebasobola kuddayo kwetantala genda ku era bakayana muko
ezibadde miliyoni 10 zifuuka 45 bwe ziwera 45 baddamu okwogera. So tetugenda mu parliament debate ya federal tusabe referendum etutwale mu campaign kubanga mu Buganda twakabaka musiyisa abantu tugenda mu referendum kubwa. The Voltage program joli mukulaba tubadde ku nsonga ya Mailoland enanga Mwami Mayanja muwulidde bulungi nnyo nga yogera kukuba tooki ate mu nsonga eno eranga naye byategeezezza ndowooza mubiwulidde bulungi nnyo yagambye tuddeyo tusabe federo ebya Mailoland tusaba Mailoland tusabe federo bwe tunalaba ettaka ly'abantu nga balitwala gwosobola okungamba okwefuga ng'ettaka gw'olifuga. Katugenda ku mulamwa gwaffe ogwokubiri tugenda kuba tutunuulira olunaku olusooka olw'omuggalo olunaku olwolwaleero lwe lunaku olusookedde ddala abantu nga baddayo abasinga baddayo ku mirimu gyabwe okulaba nti bakakkalabya ate wano nawali okusobola okulaba nti munnanga ate bafuna ekigulira amagala eddiba naye nga ngenda kuba nsooka okuwummulamuko katono nnyo tukomawo ate tukyadisikasinga wamu ne Mwami Mayanja Robert. The Voltage program gy'oli mu kulaba temuvaawo. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. People, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Tukoye okulaba abalenzi abo abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk mukwano gwange gwali topic kiki wandiyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time, look for a job, stabilize, men will come, men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke bino bintu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde tuyakedde ku macabaga nti nsitudde tu naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting a topic yona gyandiyagadde twogereko tujja kwa tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Kulikira enjodera mu
kumulamu ko the voltage program joli mukulaba tukyagenderera mu maaso n'okuba nti ate tukuba tochi mu nsonga nga bwe zibadde zitambula mu ggwanga Uganda era ensonga esoose ate ebadde ensonga ya Milo Land enamba eno gye tugezezzaako okubako mukyala n'abako bajja yalonkiza olunaku olweggulo enamba teyitamu era bikatanaba kuba kutandika kubanga ekola mu butongole naye nga tujja genda maaso n'okuba nti tuddamu tugigezaako ne ku Mighty Drive munnange tusobole okulaba nti ate twongera okufuna ebisingawo ku bino ku toll free number eno oba ku number eno okusobola okuba nti Abannayuganda beeyongera okumanya enamba eno ekola etya era bwe mba mu buzibu kineetagisa ky'okusobola okulaba nti ate ngikubako byonna byonna tugenda kubanga ate tujja kubanga tweyongera okubanga munnange tubitegeera naye nga tukyagenda mu maaso amannya nze Omumbejja Luwedde Lilian ndi ne Mukulu Mayanja Robert ono nno omutunuulizi wa nsonga za byabufuzi ate nga talina kibiina kyonna kyonna kyagwamu yali independent so subscribing to any political party tewaba talina kibiina kyonna kyonna kyalimu naye nga ye shadow councillor mu Butabika ajja kubanga tuwa details zisinga waawo munnange teyasobola kubanga ayitamu kuba kansila naye ate abantu bamusaba asigale nga akyaweereza abantu b'omu kitundu ekyo naye nga siye kansala ate omulonde ensonga lwaki owulidde nnyongeddeko nti shadow kansila ate kyagenda mu maaso kujjukiza nti olunaku olw'Emanda n'olunaku olwokutaano programu eno ebeerayo butereevu eba ssaawa emu eyakawungezi ate paka ssaawa 3 ez'ekiro munnange tubaawo nga tukuba tooki mu nsonga nga bwe ziba zigendeze mu maaso ensonga z'eddembe ly'obuntu bwebufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda ebyenkulaakulana nabyo tetubibuusa maaso ensonga z'abavubuka nazo ate tetuzibuusa maaso ensonga lwaki programu eno ate y'abavubuka bangi nnyo munnange tebaweebwa mu mukisa ku platforms ez'enjawulo naye ate ffe ensonga lwaki tuli the alternative digital nti we provide alternatives where everything seems to be stuck munnange ensonga lwaki programu eno ya voltage werinnyo era nga tubeera n'abagenyi ab'enjawulo ate nga bavubuka ne bawongera okuba nti bakuba tooki mu nsonga nga zino nabo ne tusobola okuba nti tuwulira eddoboozi ly'abavubuka bagamba emiti emito gye gigumiza ekibira ate abavubuka bano gwe mujiji ogugenda okuba nga ate guddako so bwe baba nga tebaweereddwa platforms mu nsonga ezimu oba endala ate baba nga abalekeddwa emabega so ensonga lwaki programs nga zino ate zibeerawo netusobola okulaba nti tweyongera okuba nga twekulaakulanya ngaffe abavubuka tukyagenda mu maaso nga bwe tugendedde mu kumulamu badde mbategeeza nti tugenda ku mulamwa gwaffe oguddako olunaku olusoose olwa lockdown nabategeezeza mu ntandikwa ya show eno nti paaka enkadde munnanga ate olunaku olwaleero esiibyemu abakwatamundu era nga abagoba ba taxi tebasobodde kubeera nga bakkirizibwa okuba nti munnange bagenda mu paaka nga bwe bakikolanga ne basobola okuba nti munnange bapaakinga taxi zaabwe okutandika okusaabaza abasaabaze mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo naye nga abantu babaddeyo mu kibuga abantu babaddeyo nnyo nnyini ddala era nga omukulembeze w'eggwanga bwe yali ayogera yalagira kezi ziggulwewo ekikubo nakyo kiggulwewo naye ate munnange akezi ezimu tezisobodde kubanga ziggulawo olw'ensonga nti beetaaga okubanga baasesinga okulaba engeri gye bagenda okutambuzaamu emirimu n'engeri gye bagenda okusobola okulaba nti bagoberera SOPs ate zatuweebwa ministry y'ebyobulamu okusobola okulaba nti batangira ekirwadde kino ekya COVID-19 naye ate abantu ab'enjawulo beemulugunya ku ngeri ebintu gye bitambuddemu olunaku luno olwaleero engeri ate gye batasobodde kukkirizibwa kulaba nti baddamu bakola emirimu gyabwe nga bamu beebuuza nti bwe baali bamanya nti bagenda kutuggulawo tebasobola kumanya nti akezi zino zetaaga okwasesinga okusobola okulaba nti bamanya emiryango emeka egiyingira abantu abakolera mu nku bakyetaagisa okubeerawo bate bakyetaagisa byebimu ku bibuuzo ate ebibadde byebuuzibwa bannayuganda ate engeri abantu gye babadde batambulamu abantu babadde bangi nnyo mu kibuga olunaku luno olwaleero jamu abadde muyitirivu era ng'ekibuuzo abalala kye beebuuza nti bannange tetuli mu kukolinga muggalo mulala oba tetuli mu kukolinga third wave y'ekirwadde kino ekya COVID-19 mwami Mayanja gwe tuli naye asooka kuba ettooki mu nsonga zino ez'omuggalo oyiseko mu kibuga olwaleero nze mu kibuga mbeeramu buli lunaku ne mu biseera bya lockdown nze mu kibuga mbadde nga muna agenda
nga nkijjamu mu buli mbeera kubanga basiba lockdown. They didn't lock up. So those of us who operate up tubadde tusigala tutambula. Sigadde mukola. Neewuunya abantu abakyewuunya bino ebintu Bannayuganda naffe tulimba. Tumaze ebbanga ndowooza kumpi myaka 2 tugamba President Museveni ebya lockdown taplaningangako n'olunaku n'olwo. Ebintu bimutomera butomezi naye n'akola ki? Bw'otunuulira engeri gye yaguddewo weebuuze twakima ki mu lockdown. Lockdown yatuyambako kendezo ensasanya y'ekirwadde kino nti abantu baali tebakya ono asula eno n'ono asula eno ffenna tusinkanye mu kibuga. Ojja kuluzinga credibility yo bw'otandika okuwolereza abalogo n'abasezi. The truth of the matter is omulogo aba mulogo ne waba musumba era mu busumba bw'alogerayo. Ensonga yokka yatutwaza mu lockdown ku justifyinga bubbi. Kutuwa a very good cause okunyaga buli kyetaagisa because batuyambe batya ambulance tewali. Okay? Ambulance tebanda sasula misolo. No, ekyo leka kuba bantu ssuubi. Kakuba bantu ssuubi litaliwo. Ebya ambulance byagaana. Research ku ddagala lyaffe ku vaccine ebyo birooto. Abasawo abadde batujjanjaba bava mu kubanja ne bafa bufi because this second wave abasawo bangi nnyo abakoze batya abafudde. Now bw'obitunulira byonna okuva gye byatandika okutuuka eno kiki kye bapulaningira okugyako abasirikale abo bwe tetufunyeeko shortage. Abasirikale aba buli kika SFC, Anti-Riot Police, Anti-Terrorism, Local Defense bonna abo bo babaddewo in plenty. It is the only thing that we planned for. Okay? Naye ebisigadde President yaggalawo later on najjukira nti baggalidde tebalina mmere n'atumira nabbanja naye n'azannyawo kandolindoliwe mugiyita skiti yewe yaweddeeko nadda mu kateni kakati n'abakoba yavuga sho akyenge n'atwine bamuwa backup ku miramu egyenjawulo. So oyo akyewuunya mbu ate lwaki bino byabaddewo azin obeerawo mbuke sisi ebadde ina skeleton staff nga balina essential babalese waka etafuna budget ya second wave mubadde ogisuubira ate okufuna obudde obukola nitty-gritty za paaka eneekola ete yadde ekiruka paaka erina ebizibu byayo. Paaka bagizimba ku mataka g'abantu. Paaka pulani yayo babadde bakagidda paaka yennyini eyo nze nakolako ne chairperson wa engineering and technical services omwami Umar Kajumba abadde chairperson asembyeyo mu kakiiko ako okiwulira yantwalanga nga support staff we nga tugenda ku field visit ya paaka eyo. Abazimba paaka tebasobola kuwulira nti project eyo yali ya ssente bweziti. Eyo ye project yokka etalina feasibility study. Eyo project etalina efaanana paaka mpya naye bw'obabuuza nti mumbulireyo ekibuga kyonna ekikulaakulana ekikyalina modo ya paaka okiwulira baspendingawo billions 9 okukola ebyo okukola carpet floor okukola side walls n'okukola staircase 9 billion shillings. Ezo zeba contractinga mu contract naye contractor bwe bamala omuwa site n'akizuula nti yeetaaga holding off ki site ogifensinga n'afuna naye gwa contracting okola omulimu ogwo ku ssente zitamanyikiddwa eyo ye tax park. Egyo emiggo gyawo tegina gyakatandika butandisa amasasi gajja kuvuga awo okitegedde. Kakati abasuubuzi b'e Kampala beebereremu because President Museveni yayogerera bye nabaga nti abatufuga mu Uganda leka basula katundu ye tamanyi kireetera muntu because Kikuubo to a large extent is a wholesale center. Kakati ate baba bitembeya ku bbali w'ekkubo kiki ekireeta ekyo omujjuzo no
omujjuzo mungi ensonga lwaki yagambye baveewo. No, what I'm saying in the first place before Kotonango bachiche jandeetawo. Najja kola. Kati have you tried to understand bwemba najja kola? So where am I on Sindikawa? Where the business opportunity is equivalent to. Mugende mu katale. Yakawa. Usafi. Usafi yajjudde tannajjula. Saga kunyiga. Ensonga za okuteekerateekera abantu President Museveni mu lockdown sibyaliko. Ani abasuubuzi bajja kweyiya kyo kiri kyewuŋambozeza nga nakutuuka nti local curfew. Ebyo tumanyi engeri gye tubimanagingamu. So nze nsuubira nti bajja kukola ki? Wabula ku mulundi guno era njagala kulabula abantu nti kana akalembereza ke tufunye tukole nga tukimanyi nti bigenda kuddamu. Waliyo weevu endala. Lwaki? Nti embozi ya COVID gyeva batugamba nti garanti eriwo ng'omaze okuvaccinatinga abantu abasinga obungi. Fe abatannagema yadde akakadde COVID agenda kuddamu. So bw'oba okola kati kola ng'okimanyi nti tulinayo lockdown ey'okusatu. Ye third wave enalize. Third wave kiveeko ffe tulina okufuna lockdown ey'okusatu. Oba enaabeera third wave oba fifth wave I don't care. So simply because precautions eziri set by World Health Organization nga Museveni bwagikwotinga tetuzikoze. We have failed to address challenges mu byobulamu byaffe naddala amalwaliro nti n'ebitone nnyo ebitandikirwako nga inducives ku bakozi b'ebyobulamu abasawo omusaala gwabwe gwandibadde kati gwe gusinga obulungi so that more people are attracted okugenda okulwanirira obulamu bw'abantu. Tetukikoze. Oxygen obadde ojja wano tugambe nti bali baatuwa bimeka 5 gumu kitundu. Baatuwa 5 ffe twafunako bimeka. Minister agamba naye nga tokimanyi nti ani abadde mu supply oxygen contract gwe twagiwa muwala wa munene. That is how the system is run. So gwe bw'obanga omanyi nti okyayirinda okyabuzeebuze lwaki temwapulaninga lwaki kino temwakirengerera obaani bano bapulaninga kunyaga. Okupulaninga gwe byofunamu olina okuba ng'obanyigiriza nnyo. So mutusonyiwe abapaaka mugumiikirize era mujja kubutaabutanira mu makubo ababoda babagambye enguudo ze batalina kuddako. Naye nze kyensinza okulaba mu day one luli bwe baggulawo takisi zakola olunaku lulamba. Fact week nga namba nga zikolera ku ssente za waggulu. Kitegeeza nti ku mulundi guno baguddewo naye bantu batini ababadde igo okudda e Kampala. Kubanze nkikoze ekigenderedde ku makya babadde bayita 3,000 ku nnya. Kati nze nzize ku nnya 5 nzijidde 2. Ate takisi etuvuze okumala ebbanga ddene nga mu takisi tulimu 2. Kitegeeza nti abantu leero bakomyewo baavu nnyo tebalina interested kuddayo kukola. Waliwo yagambye nti abasuubuzi abakolera mu kibuga be basinga okukosebwa lockdown zino nga zivuze because abantu abakolera outside Kampala bo basigala ba operating. Definitely. Era nze ensonga lwaki I failed to understand the rationale mu ssente za Nabbanja okutandikira ewa zatandikirawa Apache. Nga te president yatugamba nti lwaki agriculture esigadde ekola ne manufacturing sector kubanga bo basobola okukola nga tebali exposed ne omusuubuzi aliretinga n'abantu ab'enjawulo at all time oyo yali asaana okulowoozebwako mu speech ya president yokka bw'oba wagiwuliriza otegerera nti bw'akyalinda akyabuuza lwaki tebapulaninga okuva covid we yatandika president Museveni aganye okwogera yadde okwekomitinga ku nsonga eziri pertinent ezaletebwa covid. Okusooka deficits mu rent. Abasuubuzi ekyo yakibalekera mugulube nakyo paka. Mu America bayise bata ekigambo nkyerabidde eky'olunyanjimbe kye bakozesa bayise ekiteeso mu paalamenti yaabwe nti ng'eggwanga likyagenda mu katubagiro ka pandemic teri kusasula rent tewabeerayo landlord advocating omuntu mu nyumba olwa rent. Kati amawulire ago nagawulidde nga bagamba nti ennaku ze bakisetingiramu ziweddeko naye abantu tebannaba kuyita mu likavale yaki
kati nga waliyo banna parliament abagamba government eddemu econsideringe okwongezaayo period eno olw'ensonga about 60,000 homesteads bagenda beera evicted balandlord we batandika babanja kati ki sente eyo conversation mu Uganda teri banna abakoba batubulira ngeri gye bagenda tutwalako mataka labakoba minister wa land akimanyi nti the reward of land is rent, right? The return on land investment is rent. Nabakoba olwaleero ekintu ekiri relevant kyandibadde atubulira kwe kugattulula akanyola bicha wakati w'aba landlords n'abaki n'abapangisa ali ku biki land bill eyo gye bali because eyo gye bafunira ntegerekese president aganye n'olwaleero lwo okwogera ku mabanja g'abantu agali mu banks bakuletera sente bamaze banga nga tebakola definitely abantu bafuna zironi abantu balina zi mortgage bakiwulira then mugalo si ebetwalayo directive ya government state one we badeemirirawo ne mitigating ku loan zizino ekyo bakyogerako ne batugamba balina sente ze batadde mu bank ne sente ezo abasuubuzi baganya okuzibenefiting am because banks ziganya okuweyinga off burden ya loan ku basuubuzi. So ebyo ebintu bibiri nga government tebitaddewo instead mu budget empya netuleetera misolo na increase the cost of living abana kampala ekyo ebyo mbadde mbasuubira okuba nti mubitegeera kubanga indicators zibaddewo buli lunaku ze binonokoddeyo byange bitonotono so akyabuuza lwaki president tebyalowoozaako lwaki baguddewo nga bino tebasoose they don't have that time. Studio line eli 0789017145 0789017145 enamba ya studio zosobola okubeera nga okubako obutereevu n'obuuza ekibuuzo mwami Mayanja waalinnyo okusobola okuba nti ayongera okutangaza ate mu bibuuzo bimubeera mubuuziza naye nga tukyagenda mu maaso the voltage program gy'oli mu kulaba eba ssaawa emu yakawungeeza ate mpaka ssaawa 3 ez'ekiro tubaawo wano n'abakugu ab'enjawulo mu nsonga zino ez'ebyobufuzi ng'ate bayongera okuba tooki mu ebyo biba bigenze mu maaso mu ggwanga nga bwebiri ate ffe bwe tubikubaganyaako ebirowoozo so temusaanidde kubeera nga musiba mwebale nnyo mwenna abakomentinze comments nziraba nnyingi naye ate tukyagenderera mu maaso tuline mwami Mayanja naye nga tugenda kuba tutunuulira ate ensonga ey'okusatu naye nga tetunnagigendako kansooke nzirekera mwami Mayanja katono. Mwami Mayanja bannayuganda kiki kye tulina okukola mu kiseera kino nga batuguddewo? Ekisooka ku byonna of course okugenda mu maaso okumaintaininga ezimu ku SOPs like face mask fete tunaba kufuna privileges gyesonyiwa because London bo bagambye kati kiri option oba oyagala oyambala oba toyagala toyambala so kunaaba mu ngalo should now be part of our culture naba mu ngalo newe kiteetaagisiza bwoba ogenda kukwata Lilian mu ngalo soko naabe mu ngalo ate dabo malo zikwata mudabo naabe mu ngalo si lwakuba nti omwenyinyala but it is the new normal. Edda kyali nga oli wakwata mu ngalo nazinaabe utalekeo galabika akwenyinyala naye kati abakwenyinyadde naye zino pandemic zikyusa culture so ekirala kye tulina kati ndowooza tukitegedde nti gavumenti gye tulina bweto bwefaanana si nsonga oli w'NRM oba oli w'FDC oba oli wa DP kasobera ng'oli munnayuganda gavumenti yo ekyo kyesobodde okukola mulundi omulala bw'oba ogenda okulonda ekyo kyennyini kwoba osinziira kyekkoledde mukana akaseera akazibu oba osinziirira ogyongera ebisanja ebirala nyumiddwa nnyo abeesibi b'ebisanja kyemmanyi ndowooza kati nabo bafunye point of reflection naye ekisinga obukulu nti simanya ani gwe nsobola kigamba because era nandibadde njogera na state naye badriver ba state nandigambye batamiivu naye mba ndowooza njogedde bubi kubanga akaseera kano nga vaccine ebikyalimu politics waabyo fena tukkiriza nti ekituyambyeko zero initiatives nga Covidex nalabye n'abeggulu bakola simanyi Covid is it Covid something like that two zi concoctionies zaffe. Now this would be the time government weyandibadde kati attention egiteeka wano ono omusajja wa Covidex tasobola tukolera vaccine two bwe tuba nga ffe twakkiriza nti Covidex akola why are we still threatened of the pandemic? So Covidex government eteekemu ssente bamuproducing
bamutudonatingire akuwerere kaberenga ka Blackstone fo twakulira ffe mu kyalo lokuba emisota baali baana ngokeera ku machanga buli wansi wa kitano kati ng'ekintu ekitava mu nju bayita Blackstone kandi Covidex government yandibadde efunye sente ne tumuproducing at that scale ne tumwekumisa awaka kati Covid ne tumuteeka ku mabbali lwa nsonga Tanzania tegendangako mu lockdown naye bafiirwa head of the state in quotes muyafa Covid yes bo bagenda kugema no bagenda kugema tebali mu lockdown up to now nebo ba plans okugema abantu 3.5 ntegerekese ewaabwe mask oyambala bo yagadde watoyagala tokola ki bo kye bakola bagamba okay olumbe weruli luta abantu ne tuluje mawulire tudiringe nalo mukasirise. Is it life going on in Tanzania? But in economic stress eno gye tulina no. Do people use nabadde mpulira mami kabuleta yatugambye nti yali Dar es Salaam a fortnight ago n'abuza abantu abataxi abakola mu restaurant nga babuza mumanyiyo ko ku bantu bamwe abafudde Covid nga banga ebyo biri Kenya na Uganda. So what is unique about Tanzania? So the Northern government we have enjoyed these episodes in the season 1 season 2. This has been really a very dramatic series, but it must come to an end. Okay. Life must go on. Otherwise, zerero kuchenda bideko kwanza nade nsubira nti eno wiki bano basirai queen ababadde batasobola tambula bagenda tambula frequently at least for the first week. Naffe ba mama yalwala naye sasobola genda olwokuba tewali transport fena tugende. Now pressure yandibadde ekendera in the second week. Naye wenzize leero ku Monday nga bakagulawo nga taxi ziyita aba mama ogenda kitegeeza nti abantu financially bali bubi. So aba planningira government bandisome indicators zino ne advising government lino luyimba tulute tuyiye ekirala. There is now treatment which is called Covidex Uganda. Nawulira n'erinnya lya biology omusajja mwakola eddagala eryo lyansanyusa kubeera nalyo limu ekigambo Uganda. So eddagala lya Covid Katonda yali yalituteera dda mu ttaka lyaffe wano no wonder our motto is for God and our country. Abayindi nga beemagaza n'Abachina ffe omuti gubadde nga batuweereza batch endala y'eddagala eryo eri batuwadde nsagala lirowooza China yatuwadde eddagala China nsagala bigendamu. I don't know. I don't want to discuss China. So nze ndowooza nti government this would let all nabo kati babeereko one pan-African. Let them think about African solutions to Covid. Okay. Number 2, babeere excessively patriotic. What do I mean? Nabo kati episode budget in the name of love for country. They give us a chance to move on. Awatuludewo. Oyo ye mwami Mayanja omuwulidde bulungi nga atayongera okuttanya ensonga ku kirwadde kino kya Covid. Mpozi n'ekirala quick one. Nawulidde omwami agamba nti research has it nti abaana abali below 20 years risk yaabwe eri 0.01%. Era omwami yamaliza nga abuuza lwaki abaana tubakomedde awaka. No, the research has that the risk is 0.01% for those below 20 years. Soka kugema abasomesa then abasomesa abanagwa abana bajja kusobola okuddayo mu masomero. Okay, ensonga ate eyo nga tugitadde ku mabbali omwami Malema Julius ye yavuddeyo n'ategeeza nti ayagala Africa as a continent tufune olulimi ate olutugatta era nga agamba nti lulimi Oluswahili. Producer agenda kubanga atuterayo katasi video eno tusobole okuba nti munnange tuwulira omwami ono ate ebigambo byesobodde okuba nga ayogera ku nsonga eno. Now we are divided between the Francophones and the Anglophones. We are divided through colonial languages. Let's push this language and make sure that we've got some starting point. And the most practical thing to do now is to say, let's teach Swahili and encourage other countries to start teaching Swahili. Then we have canvassed the first ground of dealing with the most basic, which is communication. We want to promote the language Swahili so that there could be one common language that can unite the people
of Africa. Through one language, as Africans will be able to understand each other's message and appreciate each other's existence and will not see each other as enemies. We see each other as enemies today because we see each other through the lenses of our colonizers. Mwami Malema Julius Mamuwulidde ono nno munnabyabufuzi era nga ye mukulembeze w'ekibiina ekya Economic Freedom Fighter mu ggwanga lino erya South Africa era nga kino yakitandika mu mwaka ogwa 2013 ayagala tufune olulimi olutugatta nga Africa naye nga yategeezezza nti bawandiikidde minisita mu ggwanga eryo batandika okuba nga basomesa abaana olulimi olwa Swahili mu masomero so bwe banaba bamaliriza ensonga eyo ate basobola okulaba nti namawanga ga Africa ffenna tukwasizaamu n'okusoma n'okuyiga olulimi luno tusobola okufuna olulimi ate olutugatta yagamba tuleke olulimi ate olugwira ye lwayita olugwira abazungu ate munnange lwe basobola okuba nti batuleetera tuzzeewo omukulu mayanja ku nsonga eno kino kinasoboka ntera nnyo okunyumirwa ebirowoozo bya Malema n'enkola ye ey'ebintu naye ku mulundi guno sikkiriziganya naye olwaki era ndowooza nti naye suddenly bamutuukiridde talina nsonga lwaki tulina okufuna olulimi lwe lumu. Why? Is English the European language? Nga ye bwagiyita. No, that's a narrow. Oba weekwasiza obusonga bw'ekyana ekito ng'olina by'oyisaawo. Swahili is not an African language. It is a concoction of Arab and Africans and some African dialects. The intermarriages but that doesn't make it an African language. For me, I'm a conservative when it comes to issues related with languages. And I am one of those who oppose the same debate here. Mutufule Swahili a national language. For heaven's sake, get your dictionary on Bolire. What is a national language? It's a dictionary, it comes from native language. So Swahili in Uganda can't be a national language. It's also a colonial language because it was brought here by the Arabs. Arabs were economic exploiters. So are the British, who were both political and economic exploiters. Okay. I can't jump out of a flying pan and I sit in a burning stove. Lwachi. Because France is a member of the European Union. Naye when assemble somako batuma delegate mu Security Council. Ng'akikiridde France n'ayogera mu luzungu tebamulinda summit kuggula. Abamugamba bw'obanga oli shy ensonga za France okuzireeta mu Lufalansa tosaana kukiikirira France. So China is powerful not because it adapted a unique language. For it just speak its native language ne developing. Nze ndowooza nti abantu abagala otuteeka mu kigaali ky'olulimi in the name of Pan-Africanism or nationalism baina ebintu bye baagala okavoidinga. It's some kind of oppression. Lwaki? Nti nze ndowooza nti ebituganya okukulaakulana kubanga obwongo bwaffe buli locked in those foreign dialects. Tosobola kutegeera biology na chemistry kubanga either biri mu Greek oba mu Latin. Singa byali mu Luganda, singa naffe wano tukoze vaccine. Singa twali tusoma mu Lunyankole oba mu Lukusabini. Singa tutegeera nnyo abayindi bo kye baakola. Abayindi nabo bandigambye naffe twogere Luchina kuba China egendera ku speed. Ate tuli ba mulirwana, therefore twogere Luchina. No, Malema is missing a point here. Okusitula the black race tekitegeeza nti some element of our race should be subdued to give way to others.
Marema and group bagalokola a United States of Africa. But they forget that where they borrowed the concept from, United States of America, bagizimba kubuwanga bw'abantu, a certain ethnicity had to be wiped out for the United States of America to take root. Ngachi, aba Germany, aba Faransa, aba Spanish, aba Portugal, bagenzo okweddiza amatakaga. Is that what Malema is telling us? Malema should come to Uganda and tegere how miserable Swahili language has failed. Niba kamiliyoni bagezezaako okuluyimba nga basasudde mutulwagalire mu music. No. Abakulembeze banegatira awamu tekijja kusoboka. That is their business. Lwaki begatira awamu ku lulimi, lwaki tebegatira awamu mu kulwanyisa enguzi as African continent? Because every African president is corrupt. So if Malema wants to be heard, nze mbadde njagala crusade ya anti-corruption agifule continental. Awo nja muwagira n'ebino byalimu atutadde mu politics naye, or in I call it class politics. One class overriding the other. Kino kijja kuyamba okunyweza enkolagana wakati w'amawanga. The best tool for enkolagana is trade. Not language. Trade nga tulina olulimi lumu olutugatta. Twogera olulimi lwe lumu n'olufaanana n'olw'Abanyoro kyatugaana okulwana in our history. Oba olowooza mbwe kituyombya ne Rwanda lwakuba bali boogera olulimi lwaffe twogera lulala. All of a sudden Rwanda became Anglophone. It migrated from Francophone in Africa Anglophone. What is our relationship at the border? Does Kagame come to Kampala? Does Museveni fly to Kigali? Ebyo babigamba baana bato in these matters. I think I have graduated myself from kindergarten politics at least to primary politics. So you're saying I can segregate the basics. You're saying it is irrelevant. It's idle talk. It's idle talk. Research sije tukoze ku lulimi oluswahili nti lusobola okubeera olulimi oludrivinga the African Renaissance, for instance. Amawanga agamu gasobola galina abantu abasobola okwogera olulimi luno oluswahili. It's okay. Yensonga lwaki They don't force it. They don't force it. You don't need to call a press conference or get them parliament. Bano mu Uganda because Swahili is one of our national languages, right? Now you go to the tax park. Zomani obo yagala otegeera ensi. You go to places like tax park, Motale, and try to transact in Swahili. Ujja kubanga atutte pound sterling waffe ebunakijja bajagala ensi ebikyukuli bajja kuba gwe emigo. So the language bwe baba nga baagala Africa ofuna olulimi, which is laughable because Katonda yali tatamidde okututonda nga tulina langi emu naye nga tulina our differences. Nze ndabanga luno olutalo olwo competing with nature. We are black, yes, but we are different. We must find avenues of our own involvement as a race without conflicting against nature. Nze njagala nnyo na wano mu Uganda we are a heterogeneous nation. Watch tubeera n'olulimi lumu. I want us to have 5 national languages. Era ze tuba tusoma nti omwana asomera eteeso Olunyakitala should be compulsory and Luganda and Luo, so that bwava eteeso n'agenda mu western states, nzita states, asobola fitingayo bulungi nnyo. Akiwulira nga tonnamupakira mu Luswahili kubanga oveno n'Oluswahili lwo n'ogenda ebuweejo nabo n'Oluganda bo bali mu lwabwe birala nnyo. So nze nga tonnaba kuntika Luswahili sooka onsomesa ezaffe ezaawana. In fact nze njagala koosi ng'omwana asoma nnimi zaawano Lilian ng'osobola okuweereza ku Sheeno mu Lulugwala, mu Lubukusabini, mu Lukonjo, mu Lukyoli. That would be fine. Agamu ku maanyi Museveni gaalina nti bw'ajja okwadressing eggwanga asobola okwogera ennimi ezisoba mu 5. Ajja kwogera mu Luganda agere engero. Ayogere mu Lukyoli ajjeyo olugero lujjayo amakulu ge. Ayinza okuba tali fluent mu kuzoogera naye kakasa alina a very big idea about all these languages. How I wish Kyagulanyi could also copy from Museveni
nabanga bagende Busoga asobola okusustaining a conversation mu Lusoga. How I would want General Mugisha Muntu. President ayogera n'Oluswahili. Of course, President Museveni is ye mu Luswahili ali comfortable because olulimi lwababbi. Nze wanasoko oli Oluswahili ewaffe omusajja yakonko nagafungua mulango twali tukyabandaza tubuza agambe ki nalukuba teke. No, yali communicating anaye mwasobola kumanya kye yali ategeeza. Fungua mulango ne tone. Era nze newunya abakwana mu Luswahili. Olulimi tetuli mismatch. Tetulufaanaganya fe tuli balimi. Luli lwabawolya. Luyinza okukola ekkalamu gyeyo, luyinza okukola. Luyamba nnyo mu nsonga ya kati gwe teeberezaamu omuhima ng'ayogera Oluswahili. No just imagine. Ate oba mu Lunyankole abeera bw'atyo. Abeera totally relaxed. Kati mteke mu Luswahili. Kwa Luswahili lulina pitch. Fungua. Habari zako. Wewe unye omuntu azze kubuuza ku habari zako. Omuhima ng'ayogera ati. Saagala genda ye. Naye in brief, Comrade Malema, abawandiise ku bitabo ku how Africa can be a great continent, and here I want to agree with Museveni. Instead of language and whatever, let us focus on trade. Trade, yes. Oluganda ekiru market is sirwa kuba nti government ya Buganda yakola etteeka nereeta n'embooko atayogera Luganda tumusse. No. Kusomero bw'oyogera Oluganda bakuwa eggumba. By the way, naye kiganyo kisse Oluganda. Oluganda lwevolutize yaliko president wa Libya omugenzi kati Muammar Gaddafi yayina naye ekirooto ekyokulaba nti agatta mawanga ga Africa. Ne Malema agenda kufa. It is a war against nature. Congo bwe bayimirirawo tubafaanana naye bwe batandika okwogera you understand nti ono mu Congo waki bali eager nnyo okukweka identities zaffe. We can develop in our diversity. Okay? Amawanga gye gali nga Scotland, by the way, in the United Kingdom, for them bagamba, look here, English is not our language. Bakola Scottish. Kyekyo mwami Malema kyayagala. The same goes in no. Nti Oluzungu is not our language, but we have, I mean, we can get mu United Kingdom Oluzungu would be the uniting language. Yeah. Naye aba Wales n'aba Scottish bagamba eyo fuga B. Naye kyayagala Africa bakyusa enguudo zaabwe. Amanya amangereza ne bagajjako ne batuuma ama Scottish n'ama Wales. Ayagala Africa have that uniting language. Street. Tuzitume Colville Street nyagala tugitume Robert Mugabe Road Idi Amin Dada Road. Ayagala Africa naffe tufune that uniting language nti bwetuba tuli mu nsonga za business tulina olulimi olutugatta sigamba nti gojja kwogera Oluzungu nga nze sirutegeera. China tetunda mu Luzungu, so is Japan. Product ezivudde Japan bawandiika mu lwago gwe bonaabona obukyuse mu Luzungu. Kyekyo naye kyayagala nti mu Africa naffe bwetuba tulina ebyamaguzi betu. Let us concentrate on making quality products to the markets. The products will design their own language. As long as we are speaking Swahili when we have nothing to offer to the market, when we are offering substandard products to the market, we are going to remain as we are. As long as our leaders are misusing the resources they procure on our behalf, Malema, Bazuma, mbadde manyi ogenda tugamba why Zuma must stay in jail. Because our problem is not our languages, our problem is batufuga bubi ne tulemererwa okulowooza ebinaatukulaakulanya. You get? So for me, I don't completely agree with the idea of one language. After one language, they will say one religion. We all play facing Pretoria. I don't want to be part of that continent. I want to cherish in my liberty. I want to go to Kenya and I appreciate the Maasais, their lifestyle. When I leave Buganda nengenda Maasai land, nkomawo nga ndi refreshed nyo. They speak their language, I also speak mine. But somehow we interact. You can't go hungry simply because you failed to ask for food in Maasai. There is a way how you eat, you relate. Uganda togere nini? Abakala mweji abali wano batuguza craft, right? Maasai. Tebogero Luganda. Do you know why? Because
they found mukatale Kampala abakyala baffe bagula engatto every now and again there is market kati ate abakyala ba transactinga mu Luganda abamasayi boogera Oluganda kati bakitegedde two balina hubs osanga abakyala mu katale ka Shauri yako nga bayisa abakala abamasayi babagulako hubs ono ayogera Luganda oli ayogera ki enkulakulana tereetebwa lulimi enkulakulana ereeta olulimi ereetebwa olulimi oluluma mukozeeko research yali extensive nti mugenda kulusomeramu as the Swahili language given us our own science. Has it given us a new mathematical formula? If we were to say that 1 + 1 is 23 in Swahili, how none be wagide because under that formula, 20 nyonyi nga yanjaulo kubowenga 77 and what have you. Newe tubanga tugenda mu Swahili, tugenda ku translating oluzungu mu Luswahili tusigale nga tuli ba recipient tetuli ba inventor. Aba China be bayita ba orientals basoma lu China balota mu China kati bonde teranga ne genocide musale yafuna D1 mu Luswahili ndaira talota mu Luswahili. Sibula batulaba mu banyabo abatulaba mbebaziza nyo tugoberera Nchala lili yali mu comment obedda azinabaga nyingi nnyo naye nze efunyemu obuzibu ku gadget yange. Njagala kwebaza abagoberera programu yaffe eno Facebook itamuno because this is where we are. Abavubuka abangambe mu kyazanze nzeka bango gandi show abavubuka so abavubuka bagala more space wabeitira they are there so they need more space babuza mayaje kasi yategera others want to come to the show tugenda kuba tubachaza nesobola butebaza management for these endeavors. I know the expenses involved mwebale nnyo mwebalire ddala okulowooza kuva chumweno. Yes, there was need for a platform specifically for young people. Eno tojja kusangayo banagendo ojja sangayo mayanja. Wow, nange mbanzimba. Mwebale nnyo mwebale. Tweyanzege mwami mayanja. Mwebale nnyo mwenna ababadde ko sobodde kubanga nsoma comments onako olwaleero naye nga tubebaliza ddala mwebale nnyo olw'obudde obwo bwe muwaayo okusobola okuba nti munnange mugoberera show eno. Internet yekyangamu wano nawali yakutega butezi naye bwe mbanga ate mubeerako ne mubanga banaye mugoberera ne mukomentinga ne musharinga bannange tusiima mwebale nnyo mwebalire ddala kyemukola banaye temujjangu okwo katoyongerere ddala okuba nti twongera okuyiga ate n'okuba nti munnange tukulakulanya eggwanga lyaffe ffe ng'abavubuka ebintu ng'ebyo nate tetusaanire kubeera nga munnange tubyewala mu ngeri emu oba endala. Twetaaga okuba nti munnange tweyongera okuba nga tumanya ebintu bino tweyongera okumanya ensonga z'eggwanga lyaffe zitambula zitaki kyetwetaaga okukola yensonga lwaki the voltage weeri nnyo era nga twogera ku nsonga z'eddembe ly'obuntu ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda ensonga te ez'abavubuka twogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga ne twogera ne ku byenkulaakulana tetubibuusa maaso era nga programu eno ebeerawo olunaku olw'Emmande n'olunaku olwokutaano ebasaawa emu yakawungezi mpaka ssaawa 3 ezekiro nange omumbejja luwedde Lilian baawo wano okugikusosootolera te n'abagenyi betuba nabo mu studios. Mwami Mayanja agenze n'agamba nti abavubuka baagala okubakyaza munange tugenda kuba nga tubakyaza mu maaso kaawo tukyaterezaamu ebintu bitonotono naye nga tugenda kuba nga tubakyaza nammwe tuwulire ku ndowooza zammwe tumanye ate mmwe ebintu mubiraba mutya ku saidi yammwe mulowooza kiki ekyetaaga okuba nga kikyusibwa kiki ekyetaaga okuba nga munnanga ate kikolebwa. The Alternative Digital, real issues, real talk. Ngenda kuba nga ate nsiibula olunaku luno olwolwaleero naye nga ababaddeko bamekwana abagyekuumiddeko mwebale nnyo mwebalire ddala. Producer abadde mukyala Teri Tenjo Nabukeera ate nga abadde ku kamera ye mukyala Elizabeth Musiitwa. Olunaku olwekya temusubwa omulangira Nakibinge waali nnyo mu studios ku makya ku Mighty Drive agenda kubanga ayongera okunnyonnyola ku nsonga zino eza Buganda ensonga za mayiro ate mujja kubanga mweyongera okuzinnyonnyoka olunaku olw'enkya ku makya ku Mighty Drive vasaawa emu eyo ku makya mpaka ssaawa 3 ate temunange temugisubwa omukyala Farida Bikobere n'omwami Mukose Arnold Anthony bagenda kuba weebali nnyo okuba nti munnange bagibatuusaako kambagaliza ekiro ekirungi ne wiiki ennungi mubeere bulungi mweraga.
Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.